esana. Nkulisayo mukuumulamu okwo kino kitundu kyakubiri ekyamawulire agataliiko mu ttuntu nga nkyansa ne bannakalangala abeemulugunyizza ku kizibu kya Kasasiro ekireetedde obuyumba okujjula. Abakalangala Town Council bakyalina ekizibu mu nkwata ya Kasasiro eyongera obungi buli olukya. Kino kividdeko obuyumba obwazibu okujjula kumpi oluvannyuma lwa nnaku ssatu. Byogedwa mmeeya w'ekalanga Town Council Stephen Kizibu yali akuze olunaku lwa bulungi bwansi. Abantu baffe bakyagaanye okwawula Kasasiro ebivunda n'ebitavunda, tugezezaako kubannyonnyola naye bakyagaanye. Emmanuel Bukenya musabye by'obulamu ekalanga Town Council aza okusomozebwa kwe baayitamu naddala mu kutambuza Kasasiro omuli okubeera n'emmotoka emukyuka ng'efa buli kiseera. Sanitation wiki yaffe okubeba lokinga ku Sunday aba ministry mu national wide yaffe twagira okinga ku Monday era twagira okingira eri lutoboka one tugenda mu bintu byonga ebyobuyonjo okuli okulongoosa we twakula obulungi bw'ensi. Mukuza olunaku luno abayizi okuva amasomero ag'enjawulo balongoosiza Kalanga Health Center form era ali kulya Samuel Mugisha abeebaziza. Kweyanza okulaba abantu ne basobola okutuufisizaawo obudde ne bajja waneno, tukwasaganyaako okwongera ku buyonjo ku ddwaliro waneno kubanga eddwaliro erisinga obunene tufuna abalwadde bangi nga bwobalaba abaliwo era tusuubira babazize okwongera ku buyonjo mu weekend ya sanitation week. Ebyo nga bityo batabukoma nsimbi beekozeemu omulimu ne batandika okuddaabiriza engulu zaabwe mu nkola ya bulungi bwansi. Ndekateka tongozito mbaka kwa Mwansimbi South M. Geoffrey Kayemba Solo na bakulembeze mbebo kwa Mwansimbi M. Kubo lino, liyamanyi nyo kuba, lije na abachala, abalwadde libatwale kagogo kudwaliro. Atenga lije abana, abasoma, abayizi, na libatwala kumasomero, hebu tayonja. Champa nye chifana nyinti, nsoboro kusangu mwana anga agudemu, wanumuchidiba, ngurusa afiri demu. Yensonga lwaki nange nemedde kuba kama bafaabo basobole okutereeza ekkubo lino okutusoomoza matubeera tugenda okugema olumu ne tugwa mu binnya olumu tugenda kugema ne tutagema olweyo olw'okubeera wano wabi. Batandikidde mu ggombolola ekibinja ku luguudo oluva e Butayunja okutuuka ku ddwaliro eryakagogo esenta tom ng'oluguudo luwezaako kilomita bbiri n'ekitundu. Mwecho mbaka yimba, abakulidde ebigoma n'okusa amafuta mu bimotoka bya disiki ebirimu enguudo. Tugitandise nga nkola guno mulundi gulinga gwakusatu nga tukola enguudo eziba zaalema. Okumpo ky'okulinda gavumenti eno buli kaseera ekaaba essente mbu teyina naye nga zigenda bintu ebirala. Ffe tusazeewo twekole ku priorities zaffe, kyovola nga tuzze wano tulabike nti tukola akasenyi kano akadde kaalema. Sente wadisi wa kumansimi Fred Kajira Nyenje ategeza nga sinde zibwa government okula nukudabizi engudo bwezita malamu loko government tufu nebitundu musanvu kuchikumi echa budget ye gwanga loko government seye bukomansimi yonamu gwanga ebitundu mukaga kuchikumi visa sula misala ejaba sawo ejaba somesa era wafe budget ye singobu nini oja kulaba budget ye vyo njigiriza eri mubukadde kumi. Samuel Nkuba, nefiuna na nyumi bakusakide guli lino. Webale kubera ngoli kubukede TV1, hatuwa unakuna olwalero, gano gegatali kwa mutuntu nga gabi ya mizanyo, yenze mpaji Farid. Nga utandikide kwa mugwanga ethiabu Ungereza, walimu kibu Galandani, ama uli ya Gavayo, Galagante Sawa yona, omutendesi wa klabu ya Tottenham Hotspur, nga onomosajia muitale asubi dwe okubanti agenda kubanga okwati mwa kunkona, iranga wagamba anti okusala wu kwa mazedo okubera nga kukolebwa, irinaga gagubaita Danny Levy.